ki ekibalese kibuye ku police kakati ekitulese omuntu ino mbaka waffe bamwita Lufunya Derrick mbaka agenda okujjayo katolu bw'ameeri ositegeera so kakati abamu kwewandisa abadde yeewandisa biki of course tulina okubaawo kati police bamugurabize ne bamuleeta wano ekibuye ku police so kati bwete tulina okubaawo tujje tulabe engeri embeera nga bweyimiridde ba artist tubadde tubasuubira obeere mabega wa katolu bwama ate musazeewo gende katolu bwama tanakyayambye nnyo ati okujjako yomba n'okugereka kisooka omusajja Olufunya Derrick yava ku musawo gwani gwa Fikifa Mayika nayimiranga kanso omulamba ate sinakyokubiri musajja mukozi omwana muto ate kanso waffe nga maddu atandikiko kati tusobola kutabeera mabega wa kanso waffe kubanga alina ebintu byatuwolerezaamu ng'abasajja tubeera n'ebizibuzibu ositegeera atubeererawo so kati tuyinza kubeera mabega wa katolu bwama ng'ate muntu waffe oli tukolaganye naye ebbanga ddene abadde atusapootinga abadde ositegeera nga omwetuteeka zisho zaffe n'agula emmeeza so tulina okuba mabega we naye kirala katolu bwama bambi kekasera umulemu simbubi akoze kyakwa akasanja kamu amurwadde kisoka murwadde wa mutima kumuluma ekyokubiri teyandifiidde mu kalu katolu bwama yandibadaga nti nga bwe yakandi najja kulya nga bwe yalya period akuseveni awo muladde bali osegera si musango tutekewo abantu abalala balufunya tulira omwana ekifaanyi bwafaanana muto ekisooka kati lubaga sausi abadde mu katemba mungi twasootekayo waludikya kyetumuwa okitegeera oli ku disiru kyakidira natuterayo muwalawo netukuma naddayo ate abantu tebaswala tetugaa nti abantu abakulu tebakyaswala basoza buswaza era yakomyewo kwagala Lufunya alayire bulungi mu mirembe naye kati mwe abatali bweyo mu Lubaga South mubeera mutego ngotadde ku bbali fe waffe muzeeyi wange alina amakeekabowa ne mutundu tulinayo amaka nze nkulidde kabaawo mutundu ekisigula nga byetuzanyira n'okulonda ono munange kati oyo Lubaga South tumumanyi nnyo okumanya tumumanyi tumusinga n'abamukulembera artist nga mutulaze enkwe mwandibadde muli mabega ba artist bannammwe ngaffe tulinamu ekisi twagala kyova amaddu atandikira tusapootinga Lufunya olwokuba independent tulina abantu baffe mikwano gyaffe ositegeera nga papa wabona naye nga mikwano gyaffe ositegeera betusapootinga tetulina sayidi nti no tugwa wano simama naye tuwagala abantu betukola ki lwamiti ali eri era tujafunayo olunaku tugendeyo mukwano gwaffe Jose Chameleone tumuli mabega Jose Chameleone ajja ku kibuga kibuule Ronald tuli mabega we otegeera leyo tutegeddeko nti ne katolu bwama bamukutta ali wano abapoliisi mbagamba ki kakati ate kyembadde nsaba nga bamukutte nti ali wano mbadde kyova tubaye tupapapa tugende polisi tetwagala ate Lufunya bamuteeke ne katolu bwama waba nalaba ku Lufunya ayinza okukola ki omutima guyinza omwabika si kyenjogedde naye ngamba ayinza okukankana nnyo naga awulya sekitegeera kubanga Lufunya alina olayira so kakati kyetwagala papapapa Lufunya bamuteeke yekka ne katolu bwama bamuteeke yekka ekitegeera balifulumyako omu nga mulu ate kyono omwana muyivu kanso mulamba lawyer amateeka gamanyi buli kimu akimanyi ye katukoyi katemba erubaga tova emyala mingi ekimu tekikolebwako lwaka tulina bannakatemba bantu besudya katwagala omuntu agenda ocoordinatinga n'abantu kyekyakujjayo ebyokwesimba kuba twamanya wali weesimbyewo empapula zenkubako empapula bbiri nkyazinoonya wana ziteekawa empapula zo zezamulemesa naye ngera zaali teziwera bulungi kyetugaa abantu ndimusome ate mukume n'empapula waliwo okusoma empapula n'ozeerabira olupapula ng'olulwaggwa ayera kyomanyi oba lwavuka naye nga mu byonna Lufunya Derrick gwe tulina Lufunya Derrick era maneja wa Lufunya yono Vincent era we tuli ffenna era tukola lwa mutima nakwagala kati tulama atugera kati kulwaliwo omulago bakutte bwe kiri Lufunya naki Lufunya naki kulembeza asobagawo gayina ne bamugjayo musomesa wene bakulese wano kulembeza wafali wano twagala kumugjayo ali awo oyosebo mulamba twagala bamulesa abakomandi bine bya procession apa kwewandiisa kati bamutadaawo katiro bakanso betubaire tuzize nga tumugjayo naye kanso kati omusibe tosobola kwewolereza kati kanso nze alina okujja gabe eddako kugende wetuba tugendagenda munda tugenda abasirikale tukole just okumuyimira kakadde omwina mu 5 gatuwe mukwano gwaffe muganda waffe Lufunya Derrick yesimbyewo Lubaga South
batesimbe katolu bwama so katubadde tuva kuwewambisa lwetuva ntinda so katumugenda mu bantu nengo banyita abantu bamwagala nnyo abantu beerubaga bala bali essuubi lyabwe polisi negamba no abantu bakuŋŋaanye nnyo nga bomanyi ebya covid ne bamugulabiga ne bamukwata ne bamuyita wano ekibuye so katubadde tuze kukola ki gezaako okumununula omuntu yonna yandibasuubidde okulabika nti saani muli mu mugongo gwa omukulu honorable Katolu Bwama kiki ekiguddewo twandibadde mugongo gwa Katolu Bwama naye olw'okwagala kwa muzeeyi wange muganda wange artist munnange mwagala nnyo omulumirirwa njagala awummule musajja mulwadde bino ebintu bya puresha kanakaluka puresha Katolu Bwama abakulembera kwa puresha asobola kukwatakwata Katolu Bwama atandika omuteekako kalangali atandika okukola ekimwesho era byakubamu obulwadde bwomuki okitegeera ate yagamba abantu nti kaabye kakola ki awummule yasaba ekyemisana naye nekyegula kyagala yalowooza nti emyaka 5 mingi ndoza yalowooza myaka 10 so kyasaba abantu abe w'amazima otegeera so twagala Lufunya Derrick mwana muto munnamateeka ate ng'akoze ebintu eby'ensonga ate ng'azaalibwa mu Lubaga kati wano ku polisi kumugjayo nga bagundi be oba tuli ba kanso naye wakwa bangambe nerabidde Podoms article ekyamazima bwe oyagala omuntu otoyinza muleka watumuleka abeereyo mu polisi soba naffe tulina sayidi tulina abantu betwagala so kati tulina tusiga nti no Katolu Bwama ali ku sayidi yaffe tunobeera kuno ono mukwano gwaffe muwagizi waffe atubeeredde kanso waffe osege so tulina beera mabega amanyi tulina nga madwata ekibu tusobola naffe okugagwerako naye nakola ki n'ayitawo tweyanze nyo tweyanze live before 5 Genda, fire! Go! Genda! Let's go! Yeah, go! We didn't